nti bibeerawo ku lwa Katonda. Situka ku magulu go twebaze Katonda olw'ensonga eno. Lwakiseyaza kanali kabana y'amahe bamulyaza amaanyi obutajjukira abanga bange kale bunsuula ku luguudo kaloli tesinnya Katonda yayamba kazinjirira ndi muntu ku mikolo bampita kale tuyimbe ffenna kubira Katonda w'obugalo bw'amaanyi bw'obakkiriza nti yakufudde ky'oli. Bangi bandyagadde okubeera naffe leero naye tebasobodde kubanga babaziise. Bangi sente tebazifunye gwe wazifunye. Kubira Katonda w'akalulu ak'amaanyi. Nzereka muyimbire. Yawulira emiranga gyange. Abanga bange tambulera mmanyiise. Saagala mukumbi yenna. Katonda wange yamala. Atoma yampisa wakyamo. Nampamya abaduuyi. Oyasinga amaanyi. Yasinga abalungi. Oyasinga abagagga. Afande yasinga obuyinza. Kale tuyimbe ffenna. Tuyimbe ffenna. Omutoza ali waggulu. Katonda wange Katonda munene. Kale kwata akulinaanye mu ngalo omugambe nti nno Mukama yeebale kuwa bulamu. Kwata akulinaanye mu ngalo omugambe nti Mukama yasinga. Sikiririza mukwe weka Katonda. Sikiriza bubukanye so sigana bubukiriza. Kugana kwosalawo mbeere kyendyoba nedda katinda nakikuvaako. Akkiriza omukono waggulu iwandika omukono waggulu. Neyazesebo yimbira Katonda wange. Zani ali kino. Zani ayogera ne bawulira. Katonda munene alina. Kale. Ne mu maaso g'abalabe bange. Kadde wemeza. Mukama ekiro kyange. Yanukuyaga gw'emmunyi. Sitekase. Kale. Nsaba kwogerayo obugambo buno nga tuli ne bannaffe wano bonna. Tekisangika okutusanga nga tukuŋŋaanye bwe tuti. Sitesha kitegeeza oli wa njawulo. Sigamba nti twagala kusisinkana, wabula emirimu ensi yatugabana. Oli eno, oli eri. Naye lwaki gwe nkuyimirizza wano naawe ne nkuyimiriza wano? Mu bulamu bwaffe bwe tuba tutambula tunyiigagana. Nali nyiizizza ku mayinja, yali anyiizizzaako. Nali nyiizizza ku lutaaya, yali anyiizizzaako. Nali nyiizizza ku Irene, naye yanyiizaako. Wanyiizaako nakunyiizaako. Yanyiizaako. Aruna yanyiizaako ate nnyo, ate nga ye na musaayi gwange, naye ate nange namukola ki? Naye Katonda bw'abayamba n'abakwatako, mwenna n'agamba nti kale wadde mwenyiizizza buli omwanyi, mwenna n'abasumululira kyo ne muyitawo ne mugenda. Osonyiwa, weesonyiwa, weerabira.
Amen. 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 Apostle. Baana bange oba baana baffe osonyiwa weesonyiwa weerabira ku mumwa n'okikola ki nja kusaba Honorable Lutaaya tutegekereyo ekijjulo tutuule n'abaana bano n'abalala abatali wano kubanga ffe ebyabaawo byabaawo mu bulamu twali twenyinziza naye twesonyiwa toyinza kunsanga nga nti Lutaaya Irene Mayinja byakola ki Katonda okuwa abantu we bati kitegeeza buwanguzi kugamba Stasha engabo enzira bagirabira ku biwundu toyinza kugamba nti oli jeno nga tewakola ki tewalwana kakati wawe wali olwana Maureen wali okola ki yensonga lwaki gwe jeno Maureen gwe jeno Stasha Mayanja tusonyiwe twesonyiwe twerabire mukitegedde nsaba mweweko haaga nga tuli wano banaye mukuba obugalo bw'amaanyi bantumbwe mwongere ne bwe siyimba okuyimba si nsonga Stasha ajja kuyimba kino kikulu nnyo kye tuliko banammwe tubasaba ffe ebyaffe ffe tetulina mutawaana ebyaffe byaggwa ewa Lutaaya nkyama n'ewanga akyama ewa Mayinja nkyama n'ewanga akyama Irene tukwatagana mubimaze ebyo mubimanyi Maureen akaama kankubye kankwagale nawe weewuunye webigulire mama okukola emikwano obwesigwa n'okutya Katonda bannange engalo zitanyamba ezo sizirwana kubanga nazirekera Mukama yalina maanyi gange ze ndi munafu bwagamba onoobayimba nange bwagamba onogaggawala Musa bwagamba onotuuka gy'ogenda Stasha bwagamba onozaala mama nalo Shukuma kubira Katonda w'obugalo bwe bukkiriza nti abadde mu lugendo lu omuziki gwa kupambana studio tulina satu radio tulina satu mpinga nenako kyabakubuulire nako mwakonza mu kibiina ng'atolose kamate yesita gwe bwoba wakanabuuza mbitanda sendi oba bigo Ronald Mayinja ojanga ne tunyumya nejokule Lutaaya ojanga ne tunyumya sempa yatutigomya okwekiririza mu kikulu okubongo malirivu kikulu okumanya kyoyagala kikulu okwekolerera kyekisinga kale shuba genda obugalo bwa Maureen buliwa shukuma songa wewe bawemu digida dokita tiba we shukum manager waffe obugalo bwa Lawrence mubumuwe baba webale byonna Lawrence thank you so much thank you kati waliwo yeeraliikirira tabyagala naye era ajja kujja keti bawemu bino byansi
obugalo bwa maneja waffe Keti mu bukube baaba n'akalulu digida shuba Honorable